weetaaga amafuta okuva edda. Weetaaga amafuta. Osobola okuba ne feesi nnungi naye nga tebakwagala. Ng'olina figa nnungi naye nga tebakwagala. Ng'obulako mafuta. Tuli ku lutalo nti waliwo abeeru nga tewali abagambako nti woowayi. Nga ate bo tebabakoleddewo nteekateeka za kweddugaza. Ne tubaawo n'abaddugavu n'aga ndi ndowooza ekigaanya abantu bano okuŋŋambako. Tibandaba ndi muddugavu. Oyo naye n'akwata mu kizigo lulwe. N'ayeruka. Naye ng'ate abadde mu bweru nga yabuzaalirwamu tamanyi lwaki tebamulaba. Ayagala kufuuka muddugavu. Ekikola enjawulo si langi. Ekikola enjawulo kisa kya Katonda. Mafuta ga Mukama.